Katikkiro wa Buganda Munnamateeka Charles Peter Mayiga mu kwogera kwe ayozaayozezza Balyannaka olw'okuwangula empaka zino bw'atyo n'atendereza n'empisa ezooleseddwa. Njozaayoza Bulemeezi olw'okuwangula ekikopo ky'amasaza omulundi ogwokusatu. Yiino ebbaluwa yange ey'ekikungu gye mpandiikidde Abalyannaka Bannabulemeezi nga 29 Mukulukusa Bitungotungo wa 2023, nga mbayozaayoza okufufuggaza amasaza gonna agakola Obuganda ne tusitukira mu mpaka z'ekikopo ky'omupiira gw'amasaza mu luzannya tonziriranga nga tumegga Gomba olwayindidde mu kisaawe kya Muteesa II Memorial Stadium e Wankulukuku. Abalyannaka Bannabulemeezi bannange, ye oba mbatandike nti ebigambo bireme kumbula, kubanga mpulira essanyu limpitamu bulala. Batuyeeya bulijjo ng'Abalemeezi bwe tuli enkucwa, mbu ezaazibirako ngaawe ekkubo, ne beerabira nti Ebulemeezi teva lubojje. Kati eŋŋoma kazibuukule, amagwala ganyanyagire, n'emisekera nnyuma gisekebbuke. Bakadde bange, nga nvulubanya essanyu okubawandiikira ng'ensolo yagudde edda mu kitimba, mbakulisaayo nnyo olunaku olw'eggulo mu kisaawe Ewankulukuku. Mwebale kujja mu bungi bwe mutyo okuwagira ttiimu yaffe, okugizaamu amaanyi n'okulaga Obuganda nti Bulemeezi tewunyikamu. Mbalamusizzaako nnyo mu linnya ly'Omuyinza wa buli kintu, ne neebaza Katonda atuwadde obulamu, obukuumi n'obugabirizi ne tusobola okuba nga tukyasobola okuwuliziganya, naddala mu kaseera kano ak'ebbinu. So nga ate era nsaasira bonna abafunye okusoomoozebwa okutali kumu mu kiseera kye tuyiseemu, gamba ng'abawanguddwa, abalwazizza n'abafiisizza. Newankubadde abasinga bampita Maseruka the Poet, nze Maseruka Stephen Guluddene, omutontomi, omuwandiisi era omuzira mu bazira, nga ffe bazzukulu ba Mutasingwa, abalangira abeddira embwa. Nsibuka mu ggombolola Baamunaanika Mituba 7, ekiraga nti ndi Munnabulemeezi awedde emirimu, awunya n'enswa ennaka. Abalyannaka, nga buswagu nga matabaaluko, ye nga muyigga nga mutta. Mbayozaayoza okusitukira mu kikopo ky'omupiira gw'amasaza omulundi ogwokusatu okuva lwe twasemba okukiwangula mu mwaka gwa 2019. Ye nga zikusooka ne zitakuva mabega, kacyanga mpaka z'amasaza ziddamu kuyinda mu mwaka gwa 2004, Bulemeezi ffe tukyasinze okufuna ekibonerezo ekikakali mu mpaka zino, ekyava ku byaliwo nga tusamba Buddu mu quarter finals z'omwaka ogumu, era Mmengo n'etuwa ekibonerezo omwaka guno eky'okutandikira emipiira esatu miramba awaka, ate nga mu kisaawe temuli bawagizi. Kale kubisaamu akafaananyi endiba okutali nduulu nabasaakaanya ng'eba evumbeera. Ttiimu yaffe Nantameggwa, munzikirize n'obuwombeefu mbeebaze mu butongole. Mwebale butaggwamu maanyi olw'ensonga eno. Ye nga mwebale kutulwanirira, mwebale kusitula bendera ya Bulemeezi ne mutussa ku ntikko, nga mutukoze obulungi obutali butono. Mbayozayoza nnyo baganda bange, mwebale kwolesa mutindo gw'Abannabulemeezi. Abeeyo ndowooza mutulabye, nkakasa mutuwuliddemu. Nakati abaali batuyita abanafu bajje batulabe. Ye nga mutuweesezza ekitiibwa. Ne gye mpita kati mbawulira babuuza nti ani yawangudde egy'amasaza? Olwanukula nti Bulemeezi, nga nze wendi ekitogi mpanika nga ngaziwagaziwa. Mmwe nja kubeebaza nga bwe mbaddiŋŋana. Baganda bange abali ku ttiimu yaffe eya Bulemeezi ababadde bagwisanya obutereevu mu kisaawe, nga ntandikira ku batendesi Kooki Kirya Ibrahim n'omumyuka omuzzukulu wa Mugema Kigundu Ali, Kaputeni Senkungu Peter, Bagenda Abdu, Kojange Sebunya Isaac, Abdu Maliki, Anguwa Manisul, Amulu Munogera, Masembe George, Senyonga Johnson, Asiimwe Herbert, Tekako James, Kojange Kawoya Ivan n'ababadde mu saabu awo omuli muganda wange Kasumba Francis, Kaima Peter, Katumwa Mike, Opio Tony, Otim Oscar Richard, Sekide Anthony ne Odeke Dickson. Baganda bange, omulimu gwe mwakoze magero ddala, era tubeenyumiririzaamu nnyo, era ne mu byafaayo tuli bajuliza. N'obuwombeefu neebaza nnyo Naalinnya Lubuga Agnes Nabaloga eyakiikiridde Ssaabasajja mu kuggalawo empaka zino. Nebaza Kamalabyonna wa Buganda Munnabuddu Ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga n'olukiiko, okusingira ddala minisitule ey'ebyemizannyo mu gavumenti ya Kabaka, olw'okuddukanya obuvunaanyizibwa Magulunnyondo bwe yabakwasa obw'okuvumbula n'okutumbula ebitone by'abantu be. Njagadde nnyo okwebaza mukama wange era omuzira mu bazira munnange Kangaawo Mulangira Mulondo Ronald olw'okutukulembera obulungi ng'essaza lya Beene ery'e Bulemeezi. Bakadde bange, amamesa amangi tegeesimira bunnya bwe gabulwa agakulembera, naye mbeebaza olw'obumu bwe mulaze, anti ebitongole eby'enjawulo n'abantu ssekinnoomu basowoddeyo obwenyi mu buli kanyomero ka Bulemeezi. okusobola okulaba ng'ekikopo ky'omwaka guno tukyetikka era twagenze okuwunzika nga Gomba tugiboggozza nga mbwa anti buli obwedda gye bayita nga badda eka nga bababuuza nti abaffe ani awangudde nga baddamu nti bo abanga ani awangudde nga baddamu nti bo. Minisitule etwala ebyemizannyo mu ssaza ly'e Bulemeezi ng'ekiikiriddwa omwaka guno omukyala Margaret Mutyaba n'omuwandiisi w'ebyemizannyo mu ssaza omwami Andrew Walakira okwo ngattako olukiiko lwonna olukulembeddemu enteekateeka zonna olukulirwa ssentebe omulongo Wasswa Tadeo n'omumyuka we Sam Buchanani. Bannange nga tweyanzeege nga muli tubula bazinga mwebale kwekebakeba ddimu lino ne tulizaaza ebibala. Muganda wange ttiimu maneja waffe omwami Kirabira nga tweyanzeege ssebo weebale kuba wantomo n'otaziga bisubi. Kanneebaza abavujjirizi baffe bonna abatatuganyiza kudaaga okuva ttiimu yaffe lwe yatandika okuzannya. Wabula mu ngeri ey'enjawulo munzikirize nnokoleyo omwami Mutalaga abadde empagi luwaga ddala mu kuvujjirira ttiimu yaffe. Mwami Mutalaga taata nga weebala obuwagizi bw'onsinzeeko tokomye ku nduulu zokka wabula osse ne mukawaliggo n'oggyamu ejjamba n'ovujjirira ttiimu yaffe omusimbi ogutayogerekeka omulundi ogutali gumu. Nkwebaza enkolagana eyo ey'obwasseruganda, okuwagira ebyemizannyo, obumu n'okwagala essaza lyo era ssebo mukama wange tojja ng'okwo ndigenda ebbira mu Busiro eyo ne nkubbirayo akakajjo ne nkakuleetera. Abakulembeze mu gavumenti eya wakati ku mitendera egy'enjawulo abava e Bulemeezi mwenna n'abantu ssekinnoomu mikwano gyaffe nga tweyanzeega obuwagizi. Bakadde bange nga bulijjo omuyiggo oguliko abakubirizi n'abakommonsi b'eŋŋombe bwe gutera obutaba gwa nnamwabukira busa, munzikirize nnokoleyo abantu bano abakoze eky'amaanyi okulaba nga ttiimu yaffe yeeyongeramu ebbugumu. Ssengule Samuel Bbunjo ng'ono ye yayiiya era n'ayimba oluyimba olubadde lukunga Bannabulemeezi n'okuzzaamu abazannyi baffe amaanyi okuva empaka lwe zaatandika. Omwami Sam Mulwana Mmengo gwe yakwasa obuvunaanyizibwa okulaba nga Bannabulemeezi tiketi ezituyingiza wa nkulukuku zitusanga e Bulemeezi. Weebale ssebo olw'omulimu amakula kuba Bannabulemeezi bangi bayingidde Kampala ne tiketi zaabwe era kino kyatuyambye nnyo okwewala ensindikagano y'oku mulyango. Munnabulemeezi Boogere Masembe omuweereza ku Bukedde TV. Sseruganda nkwebaza nnyo olw'obuwagizi bw'olina eri essaza lyo anti ebiseera bingi mbadde nkulaba nga Bulemeezi yakuyingira mu musaayi so nga ne ku mubiri ozze ng'ogyetimba buli lw'olabikako neeyakaayakana nange wendi wamma ne mmwenyerera. Mwami Kamodo ye oba nkwebaze ntya ggwe eddimu lye weekebyekkebye okuva empaka zino lwe zaatandika okukommonta amagwala ne ganyanyagira ne gabuutikira obugwalagwala obuba ku kisaawe kituyambye nnyo okuzzaamu abazannyi baffe amaanyi n'okwongeranga ebbugumu mu ffe abawagizi. Era bakiwadde munnanga nti bwe bujja nalengedde Katikkiro Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga ng'akuwa serefi ne ŋŋamba nti yii kale mba nze. Naye kasita nazizza olutambi emabega ne ndaba obukugu bw'okozesa ng'okommonta eggwala lyo nakuvuddeko obukumbu ne nkuggyirako enkoofiira ne ngiwummuza wali. Bakadde bange ye ng'ebigambo nkyasena ku nnyanja ebibeebaza n'okubayozaayoza wabula olw'akadde ng'ate bwe tweteekerateekera okubinuka amasejjere munzikirize nkubire ebbaluwa yammwe eno. Neebaza abavujjirizi ab'awamu abavujjiridde empaka zonna ez'awamu eno. Neebaza amasaza gonna okwetaba mu mpaka zino nga nkulembeza Gomba gye twakomezza ku njokye kuba muba buteetabaamu ate twalisobodde tutya okwawula abalenzi ku basajja. Neebaza Katonda atusobozesezza nga Bulemeezi okuwangula ekikopo eky'omwaka guno. Nsaba obuwanguzi buno eyongere okuba emmanduso y'okwagazisa n'okutumbula ebitone mu ssaza lyaffe ggwanga lyonna okutwalira awamu okutwongera obumu, obukozi, okwagala eggwanga lyaffe ne Kabaka waffe. Bannabulemeezi mbaagaliza okujaganya okulungi, Ssaabasajja Kabaka awangaale. Nze Maseruka the Poet.